Polisi erabudde n'esekulabula bannayuganda abakozesa emitimbagano okukunga abantu beeyiwe ku nguudo za Kampala ssabbiiti ejja. Beekalakaase mu kwekalakaasa okw'effujjo okw'okukumba wamu n'okwekalakaasa mu ngeri y'okwekugunga nga boolekera Paalamenti y'eggwanga. Polisi egamye nti egudde mu lukwe olw'abamu ku bantu abatannategeerekeka abakozesa emitimbagano nga bakunga abantu nti beeyiwe ku nguudo za Kampala ez'enjawulo beekalakaase ku lw'okubirirwa ssabbiiti ejja nga 23 okuwakanya ebikyamu ebikolebwa mu kizimbe ekya Paalamenti y'eggwanga. Polisi egamye nti waddenga ekyanoonyereza kubateekateeka bino erabudde abantu bonna obuteenyigira mu bikolwa bino kubanga tebinnakkirizibwa. Egamye nti ebikolwa nga bino bikuma omuliro mu bantu era nga anaakwatibwako nga byenyigiddemu waakuvunaanibwa. Omwogezi wa polisi mu ggwanga Roshoke Kituuma asinzidde ku kitebe kya polisi ekikulu e Naggulu mu kwogera kweri bannamawulire n'agamba nti abantu abaagala okwekalakaasa mu ngeri eno balina kuyita makubo amatuufu nga galambikiddwa mu ssemateeka w'eggwanga lino era abataakikole polisi tegenda kubattira ku liiso. Agamye nti newaakubadde wabaawo abantu abatali bamativu ku bikolebwa gavumenti oba ebigenda mu maaso mu ggwanga lyabwe ekkubo ettuufu lye balina okukwata lirambikiddwa mu ssemateeka w'eggwanga nga bayita mu polisi. Nga polisi tukimanyi ate tukisaamu ekitiibwa nti omunayuganda ayina eddembe ate eddembe eryo liri mu constitution okulaba nti okukola mu luzungu kye tuyita a peaceful demonstration ne the right of assembly. Tumanyi nti waliwo abagenda ne beekweka mu ddembe lino okuteekawo obujagalalo mu luzungu kye twaliyise public disorder. Ffe nga Uganda police twagala okulabula okusinziira ku intelligence gye tuyina mobilization eno eyinza okuvaamu ebintu ebitali birungi era ne tugamba nti tetugiwagira. Ebyo nga bikyali bityo polisi ezeemu okusaba bannakibiina kya NUP okutambulira ku mateeka agabaweereddwa nga batalaaga eggwanga lino mu kaweefube gwe baliko ow'okunoonyeza ekibiina kino obuwagizi era ebalabudde nti singa banaava ku mateeka ago bagenda kusazaamu ensisinkano zaabwe. Ssabbiiti ewedde polisi yasisinkana abamu ku bakulembeze b'ekibiina kya NUP era waliwo ebyakaanyizibwako wakati wa polisi n'ekibiina ekyo mu nteekateeka zaakyo ez'okuddamu okutalaaga eggwanga. Obumu ku bukwakulizo bwateekebwa ku poliisi kuliko abawagizi b'ekibiina ekyo obutaddamu kutambulira waggulu ku mmotoka nga babadde bakola okutikka akabindo okuvuga endiima n'ebirala. Poliisi era yawera mmotoka zonna eziva e Kampala nga ziwerekera yawera emmotoka ennyingi eziwerekera Pulezidenti wa NUP Robert Kyagulanyi okugenda mu bitundu ebyewala nga poliisi egamba nti zino zezimu ku zisinga okuvaako akalipagano k'ebidduka mu bitundu gye bayita n'okutaataganya ebyokwerinda. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Roshoke Kituuma asabye bannakibiina kya NUP batambulire ku biragiro ebyakkaanyizibwako ekibiina ekyo wamu ne poliisi bewala okusikangana ebitogi. Twatuula ne NUP ne tukkiriziganya ku bintu ebimu tusuubira nti bijja kutambula bulungi batambuze emirimu gyabwe naye naffe tutambuze egyaffe. Ddembe lyabwe okwexercisinga political rights ng'ekibiina ky'ebyobufuzi mu Uganda. Ku sayidi eyaffe twagala tulabe nti buli kye bakola tekiyingirira butebenkevu bwa ggwanga n'ebitundu bye baba bakoleramu. Mu kutambula kwe banaabayina bayinza okufunamu okusoomozebwa wano na wali. Munnamateeka w'omu Kampala Ronald Mugabe Ruranga ng'ono yali munnamateeka w'omugenzi Henry Katanga eyali omusuubuzi w'omu kibuga ategeezezza kkooti nti ng'ebula ennaku bbiri omuntu we attibwe yamuwandiikira ng'amuyita agende amuyambeko bakole ekiraamo ekisembayo. Wabula munnamateeka Mugabe ategeezezza nti ebyembi nga tannatuuka ku muntu oyo okwogera naye baali bakaanyiza nti basisinkane ng'ennaku z'omwezi 2 November 2023 batuule mu ofiisi bakole endagaano bakole ekiraamo ekyenkomeredde. Wabula Katanga yamulinda ku ofiisi okutuuka ku saa 6 ez'omutuntu nga tamulaba kwe kufuna amawulire nti omuntu gw'alinda yafudde dda. Mugabe ategeezezza omulamuzi Isaac Mwata aguli mu mitambo nti babadde ba mukwano ne Katanga okumala emyaka 17 era nga okuyitibwa mu kkooti
okuyitibwa mu office bakole ekirambo ekisembayo tekyagwa bugwi bali baluddenga bakola bonna endagaano ez'enjawulo omuli n'ezikwata ku buwozi bw'ensimbi. Bwatyo ategeezezza nti yazuula nti bwati abuuziddwa obanga ddala ayinza okwawula na mwandu wa Katanga ne bawalaba babiri era n'abasongako nga bamanyi bulungi. Namwandu Omole Katanga ne bawalaba Patricia Kakwanzi ne Martha Nkwanzi bavunaanibwa emisango egyekuusa ku kutemulaako omusuubuzi Henry Katanga eyattibwa ng'ennaku z'omwezi 2 November 2023 mu maka gaabwe Mbuya mu Kampala. Ne wetujjidde ku mpewo ng'okuwulira emisango gino kukyagenda mu maaso. Ssentebe w'abasuubuzi mu Kampala mu kibiina ekya Kampala Cadres Traders Association Kata Godfrey Katongole awanjagidde ebitongole ebyokwerinda ku bikola eby'okumutiisatiisa olw'okukunga abasuubuzi nti beekalakaase okuwakanya emisolo egisusse emirimu gyabwe. Ssentebe Katongole agambye nti abantu abatannategeerekeka bamukubira essimu ez'okumutiisatiisa n'okumuteega awakaawe nga bamusuubira kiro kitwala omunaku nga bamulanga okuwakanya enteekateeka za gavumenti. Ssentebe ono ategeezezza nti wadde nga yeekubidde enduulu mu bitongole eby'ebyokwerinda mpaawo kyayambiddwa okuggyako okutiisibwatiisibwa okweyongera nga kaakano ssabbiiti bbiri ziyiseewo nga bamutiisatiisa. Mu kwogerako ne bannamawulire mu kibuga Kampala, Ssentebe Katongole ategeezezza nti ekimuvunaanibwa kwe kuwabula Pulezidenti Museveni ku misolo egisukkiridde egiwoozebwa ekitongole ekya Uganda Revenue Authority gye kijja ku basuubuzi n'endala nga zibawoozebwako ekitongole ekya KCCA. Agambye nti embeera gy'ali mu kaakano emweraliikiriza kyokka nga atafuna kuyambibwa kwonna mu b'ebyokwerinda kwe kusalawo okuddukira mu bannamawulire. Katongole mu ngeri emu asanyukidde ekya minisitule y'ensonga ez'omunda mu ggwanga okutongoza ebikwekweto ku bantu abagwira abakola emirimu egya bannayuganda kyokka n'asaba nti kino kireme kukoma mu bamu kisaasaanire mu basuubuzi bonna. Okwebaza minisitule ya Internal Affairs kubanga yawulidde omulanga n'okumanya nti waliwo ba investors ate abakola emirimu gye tukola egya bulijjo naye okubanga yatandikidde Kabalagala na Kansanga nze ndowooza eyo ye wandibadde wa Semba naye tulina amaduuka wano for example mu site moro wano tulinamu edduuka lya mu China kaga alina factory ekapeeka naye na wano alinawo edduuka kati ye muntu gwe tuvuganya naye oyo tugamba ki tulina omusuubuzi omulala oba investor omulala tunnasaloodi batunda mpapula bakola ki bakuba bitabo babisuubuza abasuubuza abakolera ku nnasi ate ne bamala ne babibuza n'abo abazze oba. Katongole bw'atyo awanjagidde abasuubuzi okuddayo ekololo ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi guno okusisinkana Pulezidenti Museveni bamubuulira ebizibu ebibayitamu naddala ku nsonga y'ifriizi eyaleetebwa ng'enkola eyaleetebwa okusolooza omusolo ekyabagulumbya emitwe. Pulezidenti Museveni yalangirira nti wakuddamu okusisinkana abasuubuzi bonna nga 31 omwezi guno bongera okumanya ebiruma abasuubuzi kyokka wabaddewo ekibinja ekitiisatiisa abantu obutagenda mu sisinkana eno Katongole yeekyawakanya. Ye manufacturer, ye supplier, ye wholesaler ate nga ye hawker. Bwenkanya n'akamu. Era kisuubira nti Pulezidenti Museveni anaagenda okujja ekkololo ng'abantu abo bawedde mu bizinensi zaffe. Tusaba abasuubuzi mwenna ennaku z'omwezi 31 mujja ekkololo oba tugende ekkololo tumitinga omukulembeze w'eggwanga nga bwe yatusuubiza. Temuwuliriza propaganda mulala yenna, batutaddemu bakifeesi, batutaddemu abaana ba social media basobole okutta swagemu. Ebyo nga bikolebwa oboolyawo bwe tusuubira abanyigiriza omusuubuzi wa bulijjo. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Obuyinza obwebwa omuntu alondeddwa okuddukanya ebintu by'omugenzi tebubeera bwankomeredde nga munnamateeka Judy Mbabaali bw'annyonnyola. Oyo aweereddwa ebbaluwa ezimukkiriza okuddukanya ebyobugagga by'omugenzi. Ebbaluwa ezo ziwangaala okumala emyaka ebiri. Era mu myaka ebiri omwo oyo aweereddwa olukusa okuddukanya ebyobugagga by'omugenzi ayina okubeera ng'amaze okubigaba. Emyaka ebiri singa giggwaako aba takyayina buyinza kugaba bintu ebyo n'ebbaluwa ezo ziba ziweddeko. Kyayina okukola kwe kuddayo mu kkooti n'agiwa ensonga lwaki teyasobola kugaba bya bugagga bya mugenzi mu myaka ebiri. Olwo kkooti bw'etunula n'eraba ng'ensonga z'awadde zirimu eggumba
esobola mukiriza nemwongera emyaka emirala ebiri asobola okugaba ebyobugagga by'omugenzi eri abo beyalama oba balina okubifuna mu mateeka. Bannabyamizannyo bali mu keetereekerero olwaleero. Okwetaba mu kazannyo ka CBS Bingwa akatandika olwaliro ku mukutu guli ogw'emmanduso era abavubuka nga baatika n'ebibuuzo by'emizannyo nga Bingwa omulundi guno atumiddwa Bingwa Masavu. CBS Bingwa etegekebwa n'ekigendererwa eky'okutumbula ebyemizannyo naddala mbavubuka era nga abawanguzi baakuwebwa ebirabo ebisava obikyuse nga bangi ababifunye bakyusiza obulamu bwabwe era omuwanguzi wa Bingwa Masavu akuwebwa ekyapa ky'ettaka okuva mu kampuni y'ettaka eya Njovu Estates. Abasooka mu nsiiko olwaliro kuliko Zirimenya John omuwagizi wa Chelsea Vipers, Sejengo Robert owa KCCA ne Liverpool, Sekabira Richard awa Gira Express FC ne Manchester United, Kawoya Steven owa Sports Club Villa Jogo Salongo ne Manchester United, ate nga byekwaso Hilary ye muwagizi wa Manchester United ne AS Villa, John Bosco Kasasira wa Chelsea ne Kagwa William omuwagizi wa Chelsea ne AS Villa. Akulira ekitongole ky'ebyemizannyo omukyabasa Ntambi James ategeezezza nti Bingwa omulundi guno wanjawulo nyoola ebirabo enkumu ebiteekeddwawo eri abawagizi bw'atyo n'asaba abagenda okuvuganya bakwate obudde. Akazannyo kaffe aka Bingwa Mabingwa kagenda okutandika olwaleero mu studio nga tusoose na Bingwa Mabingwa. Tugenda kumukoleranga ennaku ssatu okuva ku Mande mpaka Lwakusatu, ate ku Lwokuna tukolenga Bingwa Extra, ku mulemu ku Lwokutaano, ku Lwomukaaga tukomewo ne Bingwa Toto. So abameganyitwa basunsula bulungi era tukakasanga betegese bulungi ne timu yetegese bulungi ebibuuzo webiri bya mizannyo byonna si bya mupiira nga abantu basinga okukirowooza. Tusuubira ku mulundi guno akazannyo akalungi ate okusinga ku mwaka oguwedde. Omuwanguzi mu Bingwa Mabingwa wakusitukira mu kyapa ky'ettaka okuva Bannaffe Abanjovu Estates Developers Limited. Bingwa Masavu awagiddwa Njovu Estates, Solar Connect International, Jude Color Solutions n'abalala. Obulambwe bugagga wano ku CBS FM. Dr. Yasini Sechide anyonyola nti mubagalana omu asobola okubeera n'akawuka akamukenenya omulala nga takalina. Obadde okimanyi nti CD4 cells be bamu ku basirikale abalwanyisa endwadde mu mibiri gyaffe? Obadde okimanyi nti akawuka ka HIV tekasobola kuyingira mubiri gwa muntu okujjako nga kafunye CD4 cell, era tekasobola kuyingira CD4 cell mpaka nga kafunye abakaniriza muyo ziyite receptors. Nolwekyo no Katonda ina abantu abamu be yatonda nga bannamukisa nga tebalina receptors ku CD4 cells zaabwe. Abo nno b'osanga nga balina ababeezi abalina akawuka ka mukenenya kyokka ate nga bo tebakalina. Ekyo kye tuyita discordance, oba b'osanga nga bagamba nti bano ba discordant.